Mpadde buli kimu emmere mpadde landiro ditamanja autingiza mu nyumba buli kimu kya mu nyumba wonna wonna wenkwetagidde wojira obulaye kirabo kya mulundi gumu mpa omwana buli kimu kiberenga kiwedde ne bwono ngamba kufira ku lusegererwo njja kufira ku lusegererwo nenga nene omwana gwembusa busa amagoba g'omuntu yenna mwana okuzukira kwa omuntu mwana njagala mwana kazi mkoye zambe mbikoye sagala kudambiulira njagala uliriza kintu echi Omanyi nkwagala. Wachulia. Buli kimu nkikoledde. Kati lwaki tojja n'okola bye neetaaga. Ye nsonga yoko buli kaseera yokka ye nsonga yo. Ng'omukazi ddala bw'ote lwali badde. Gwe overi gy'ovudde gwe n'ekizigenderwa kimu. Ngende wa Kevin ankole ekyenjagala nafulume ngende. Ndi sex machine yo. Ha Kevin. Kati ekyo kimanyi. Nti bye bintu bye neetaaga. Oba ddala nsi yo ntandika okusimula nyumba. Tunuulira nyumba bw'efaanana. Ebyo biri wali, noji nyamuga yonayo nerumira, omugaso gw'omukazi ki, bagamba omugaso gw'omukyala kitanda. Kevin, bino ebintu biteeke mu embeera. Ngamba oba wetaaga mukozi ajja okusimula wano ojja muleeta. So sinze. Sinze, kuli wano kubeera naza kusimula nyumba. Kale, ekyangu kiri kimu, bw'oba ogenda kumpa omwana, mpa. Bw'oba ogenda kumpa mwana, esi. Fuluma. Fuluma ndekere dembi yange nga likyali ddamu lukufu. Ebintu biri nga tebifaanaga. Katofaayo Kevin. Ebyangu bimanyi. Okitegedde kati mbolo ki ku bibiri londako kimu mwana oba si mwana bw'aba mwana tugende bw'aba si mwana Kavini sina gyendaga why Kavini sina gyendaga si mwana Kavini sina gyendaga si mwana
the Bible and you just know what you pray to when the mere yali yadi jo wana mo. Eish. Baba ngori muchafu. Tushira banga. Ah, mze mala kuweba kamu wezu kanga mpulira mfunye amanyi ngambitereza bwemba sigafunye ngambire kati kati nyuma njibira mbumwani anajja najira. Nenga tu ebe tubizize mabali. Lwali to jina nofuna yo mulamu wange obo mukazina na jina na rongo sanje kwa mkati jina emyo jone jonna. Kala mati ya nyuni kula fani na bobi. Ujofuna yo mukazi. Kati zoko yo. Gwani ya gamandi sina mukazi. Oina buli jo mukazi no tanga mbade kanawo. Yani oyo. Nzenne no mukazi. Ate ba wana bantu kulonda. Nalondo mukazi. Obaya kula chibada che kata bidelavu. Oliwo omutunulira bwoti. Otunulira omuntu eyaterera. Iye natere dalinga galubije. Wange mama. Botunulira amaso. Amaso gandege. Botunulira ekisige. Ekisige kyananda. Akayendo. Kalalo. Kati wo mutunulira yenna yenna pamuyiwa kama tanoganywa baba nawe echenje wo chaina kubanne kiriyechi aina ne kapini wano so gamba ulio muwala mulunji yani uyo olowoza ali wala nyu yebwe wana ngozo nimize mboze zili mama kulu we ndo ali kunze sigo mjala wango wempeta Walidina, wuze chinjakara mlamu wange, ananza ya, anakulongu zakano, njuri galifani, utinange zijenge njuye njirida. Anafuza inakala nange mfuke kosenga, tufula bankuze. Bako mamu mungaka, na yenze, simbadese naba kutusa, kwa mpuni da, masu mbuwa. Ezembelazo, lati, pakina esima ina kumanya, na yoru tu inongena jiro mgoza, na yoru tu edaku, jagana mlamu wange wali. Mbala kusisa, kari nyeo. I can manage this. I managed to take one to five. Katimbuchi. What did you love now? Who could have achieved? Voila. You are not. In the Kira say young. I'm going to deliver with me. Now, Wilika. Uyo mwala jesto kumuli maweleza mele kwa maje chukumi. Na umuleta na umuleta mbaka na umutuza. Na umuabulichi maanyine nafuko mchale uwe waka. Ati uya inepisa. Ni wangu wada tulia kuziwa. Nati siwala kulia kasasiro. Ani akameti kasasiro. Ebola nye matelindi sakamuji enze. Maji tata. Neda nyavo. Nange monsasire nenye nyala sina kulia guli wangu. Ati goyu no umuja yao. So afusuro fuko mkazi wa waka. Uya inepisa. Kutu mwuri deto mwidenge java dawe gina. Ayo geza simbo. Na wabula. Ndika na wabula. Mbozi tujiveke, tujiveko. Walai, sige. Ulika yamani? Ude tata. Sime tata. Ndeni tata. Uli utia. Ndeni. Ulika yamani? Sime tata. Ne mama lita. Goruduka saka tijo leta. Ndunyuka. He? Emisindo leta mitiri. Mama kate mbele bade wende. Kate sigara yonko leyoti. Nga baba wangatude wano yika. Pamela mwe unyesa. Noli nagambo. Kati licha ya kulete emisindi. Hey. Alicha ya mirembe ya jimala. Abera muntebe nga kudeli. Aliku laptop achuse na achuse li. Luberera. Mami, laptop ujilaba wakati? Echalera choka. Chukujia kwa kuberanga ulina kuchokola. Dilo yungu mamu wanunusu kusanga munteba hawa. Neka nkuhuze liichi. Wakula budechi, era kumulimuwa kuwa sente meka. Chibuzo checho mamu. Njagala kumanya. Kuba bulurenzile waka wanuwa muntebe. Bulurenzi lawa nuba muntebi, kati njagala kumanya bakuwa sente mmeka kumulimu. Nange sente zange za chisajia, uza za chisajia. Zizu, zange sebo. Ezo za chisajia. Tetuteke duwa zimanya. Mami na uchimanyi tindi muintani. Wadivampa ye ntu onuna hizi mbala. Kwa ulaba ncha kukarubiti. Ebintu byange mbiye maliri zakati. Eh. Eh. Mae ma. Moleke.
ndaba sente bazimuwa ate wali nakimanya dda gwero yaya asinga wano awoleleza sidiroya gwero kwaze sente meka sente zazi kulemwa okutereeza endala ziri wala nange oba ngomanya utaka therika nange simanyi nakumanya sente ziterezengako olingoma sente za banka bazikola batyo sente za banka zitune wantu wawo naye gwe oluberere sente zo endala ziri eno endala ziri eno ate zibadde kimbadde manyi nti kati wano oba osobola zibala ka therekitika zikola keekano selekiti nga sente bulungi nga zinyume sente za banka zitunula wamu abama zikola mu banka ojja kubiyiga si Nicho uli dewa zemu. Mama muleke. Muleke. Kasta yye senteze zema muwazi funa. Kwe javi diba mpoleke kumi. Yeah? kumi? Chichu okula wanichukukuhu ese kumi. Era nga bulijjo teka awo nnyumba nga eddugala nnyo nzimba siina budde nsooka kuwummula mu wenkoyera nze bwennongooseza bwe amanyi bugabula nga mbirika kankulongoosezeeko ya tufaayo ne bubireka nja bitereza nedda anko tekina buzibu kankulongoosezeeko mmale ngene nsange bakasitoma ku restaurant naye wali birese tekina buzibu kale naye wali birese nedda tekina buzibu sina buzibu kale bintera mu store customer zokuira kane datachina kuzivunjana kande kinga simu denzile yoku restaurant kale we bali nayi ali bile sika stoba doma zokuira atachina buzi Kali, kwa kumbe wangu. Kali. Sina mwezi. Kali, wewe bali. Kali, sema.
Nisende zompa dene zenda babali zebalese. Nga nabatebi kwa atagana bulu njimani ya watatu wa desende. Iye mama wali wabatasa sude. Kuba wali wo Emma wa kusaluni ne George wa kustaji ya boda. Ne nga seri ya sengbia yeri eneso kila dola waneno. Mpazi ne Uncle Kevin bebo kaba satu vetu banja. Okay. Iye mama. Aba ne mbaleka nya beba ngizanze Uncle Kevin kangende ya uwenda be oba wali oyezize zisusi tabichange kino chintereyo nabe Uncle Kevin omumwe mwali. Tolina magezi gasobola kulongoosa nyumba eno nefaanana bweti nga bweri nkumanyi kuva kagere mpaka ku mutwe tosobola njagalombeerere wamazima ani yalongoosezza ennyumba eno nze nagirongoosezza. Unze nagirongo seza tujia kumanya. Kukanya wakati wunangi. Kati echino kutuga tachava wo. Nituteka wenja ukana. Wagano kumpa chenja gala teku ya gala mkwichwa ya gala. Chetuchi haina mkula gala wakati wangi nawe. Mulio mkwano. Kevin yu gambi otia? Chetuchi yu gambi. Ambita hako Kevin yu tuje mwana. Je suis là.
Eri ebila la bisoge de kona ina ebe nuzo solo bipa kenga kuwa chima ina ebe vyama. Nuzo na bia ni mire dadala na bia. Kari niyawo, imenda bipa kengo gende na bia. Kevin, okiriza mkiriza mwiche gamba. Eva ambi, goto saga ko. Gubado saga. Hii, mkisagi de konda be, kwa bulanda bia bole uza. Na unuka, ngenda biku ugende na bia. Chechi. Chaka kabini. Aha. Kwa geto manye biyange. Owa mbote. Bena bia uri nangu vye tagambula mwana. Mbutufu owa mbote. Biyona bia uyo geto. Era biyona bia uya galangenda bikola. Mpangula mwusonge. Yes, daddy. Kastambi langa mpangu domo. Kiria. Omwana. Kukakasa. Yes. Kukakasa kumpo mwana. Anyo. Katuwa chukudu nindo kukawiyo kanda wentio. Nzina zina nenerege bichia. Kukiriza. Yes. Chibibi face change. Nanyaga la kulawa. Mbobo vitegeza. Banai. Katumu nonya diyo mwana. Siruwa ilamuri. Nazara, nazara. Akamazi galiko uwa. Amazi. Uwe mstari, uwe mstari. Sante nene kugulire kudagala. Sadoba.
kutya sina okuulira bulungi kuba eddagala nakalimya tetenna bakukola kati nno mbadde nkusaba olye ku mmere eddagala muli munda mu mubiri lisobole okukola tofaayo ngenda kirya taale ako bakubye teranzibya iye chichi nakuja kisajja tujja gisobola biwanvu kale ako anzi abadanga netino peko kusente zemmere ngende nazo tofaayo sente ngenda zimutwalira naye lwaki mu mirimu gyonna walondamu ogwo gubaddeki kale ekyo tukireke kiyinza okusumbuwa wasomako nasoma netuuka mu senior 6 bwe namala okusoma mama nampeerera fashion and design era nina ekirooto sokolinda wasoma namala senior 6 nolondo ogwo akuweereza mmere yes lwaki nalina ekirooto kuba bwe namala okusoma mama we yamala okumpeerera nangamba talina ssente za capital kwe kusalawo okutambuza emmere kati kirooto kikyo kyolina lwaki oyagala okimanyi nti abaganda bagamba kyotambulira munno mesege ekibba tusanga bw'okimbuulira tusobola okigabana ku nze naawe kale sikirina mbuzibu okubuulira ekirooto kyange nina ekirooto eky'okutunga engoye z'abagole ebitenge eby'enjawulo mpozi n'ekirala mpulira neegomba okutunga ku ngoye za Mr. Victor Victor Mumani yes Mumani era mpulira nga njagala nnyo nga ntudde ku TV ewaka mulabe ng'ayambadde engoye ezo ze nnatunga ekyo ky'ekirooto kyange ekikyasinze ekirooto kyo nga kirungi kyekyo ekirooto kyange ekirooto kyo nga kirungi naye tokibba kanakuwonsisa ng'omutu gumuma kyogamba kibbika tekibbika wabula ky'olina okukola kwe kukkiriza ennyo omanyi buli wekkiririzaamu buli kituuto kyo kyonna kyonna ky'oloota kituukirira era lujja kukyalumu ng'ekituuto kyo kituukiridde amina kansabe nekijatuukirira wabula anko kanzireyo bakasitoma obumanyi buno obudde bwa lanji bakasitoma balabika banneeza tofaayo weebale byonna bantu kansa naye anti yabadde ngaleŋŋalena essente zennene ale siba bulungi Thank you.
Kimanyi nti ebikwatagana wakati wange nawe twabyawudde. Simanyi kikyononye, simanyi kikyoyagala, nkakasa omulyango gwakuyingiza gwegwo era gwegwo gwokufulumya. Kevin, ebyo tewebunya. Nze mmanyi kano okeetaaga. Ekyokubiri, okyalina kawano chance aka. Bino ebintu sinabiwa banno, bikyaliwo. Osasobola okubeera nowe kuba mutima n'omanya ky'ozzaako. Nze byange bye njagala obimanye si bingi. Biba bitono ddala. Ne muli lwaki tonneesonyiwa? Gwe gwawuliddeko nga nzijanjaayano gy'oli ndi nonna kye neetaaga. Kevin, oba tobyetaaga ki ekyakulwaziza? Omuntu yenna yina ateekeddwa okulwala, buli kintu ekirina omusaayi kirwala. Kevin, teweegumya. Wangamba wakulira ku kidima. Ero ina stamina. Kati buzibu ki? Tugenda onage stamina. Nze munnange nobeera weegumya. Nze bebi nsangayo ne mu kisenge wamma kubanga ndowooza wendi. Ate akaliri ka wansi kanyuma ngenda kawuliriza. Oleseko laptop kwe na webase wenno yasamirira basamirize ko gamba tomanyi na chidako ha kulika yema chechi amasanyalaza gange kagenda laptop ye kulaba blasigo jira yikundi laptop ne power cable tiri mweri kulianda lyayo bambi kweli kubanga amasanyalaza agali kugwaga sasula wagateka ko kulika yema sakala bya kunkulisayo setaga kumulimba kamawo bagamba bigambo ki ebikujanga yo buli lunaku ne kusanga nge waka okola budde ki Ha? Na mwana kuru wachua ya galo kumta kuru wongo. Mulikasara obela waka. Okola di. No mtu nuri na nuri yangu ya galo kufa ufini naku. Chino chanyo kwa chiriwa. Mkubuza ndo za toi nana mwuma. Atu nzo. Kulika yema. Goto yogera. Kupa wanda budeta wanyiziza. Sagala na kula kukulamu wange bonna. Oza kulika yema. Mwatu walidoku kastome mele. Nodanga wanu wokolela. Omela yema waka mula. Mwaka domu lisa. Wado muri isa nedda bali muri mtu nyuse twade tunyuse wegendereze kubanjo kukuba otegerenzana sima nicho njagaza bulamu bwogwe wese okuze tochali mwana muto we kunganye nawo ufune nguo mama zenga gewa olagewa oge nono nyi ungona ufuna makago wachitake dochali mwana muto tino tosobola kufuna makago nofuna ngobera Mama binevile vuvi achika, zenchari muto. Babai, bina vuvi achika, guwa kusajyo obukumu, Obama la university, guwa nga mabwe bine vuvi achika. Biachika achie. Zendina wa mama wange. Wa mama wo, katinzo wanundu wa mama wange. Genda, walu wa gani. Chichi, wala kala kutabula, banda wana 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 w
bitwala byonna bintu lwaki gwe wasingayo ebintu by'omunju bannaye singa nno baba wangamba tiwoola ssente mu bbanka n'otasingayo ebintu twalifu yenga egyokisasulamu saayagala kweraliikiriza nale njagala mbimali benganza omusajja naye baba tuli baluganda ensonga yimenti ogingambako nga tennatwala bintu byonna bimala kimala ne kiggwa olaba obuvunaanyizibwa obw'omukazi ewaka abasajja mugeye ne musingayo ebintu abo abasingayo amayumba abasingayo amataka abasajja nga baagala zifuna ssente zibeetinga bbanka n'ejja n'otwala ebintu byonna bino ebyomuyeetaka neyitwala so ng'ate obeera n'omukyala ewaka olumu agambako nti munna ekyokola kikikyamu n'oweddako n'otugana osingayo ettaka n'ogana osingayo ennyumba naye kati gwolaba mazima ddala bwetuli n'ofaanana singa obadde n'omukyala wa n'ewaka yali nga mulayi tosingayo binigana ebitwa ate naawe n'ofuna akulabirira kati saa zino olaba oba wenawena obabaddeku ki ennaku zino simanyi nakumanya naye saabikola nti nali njagala aba obwetaavu obwetaavu bwe nali nina nali nteekeddwa ekikola yadde kyazzibwa ekityo naye si kye nali njagala naati sinza ombuulira ye baaba ebintu biize mumabbali songa zinagamba ez'ofuna omukyala wazituuka wazzo ojafuna ddi ono oba gwe yakulemu okufuna nzi munnaye kankunoonyeze ate munnaye tunaabeerako ekyo yadde nkugambye nti nja kufuna naye by'ogamba okunfunira omukyala wemunfunira dda twalirinawe wabatudda mubiri ebyaluli kolowawaana nowaanwana ngaokugenda okukakana ng'oli kunza ate leero ku luno ndi ku bya siriyasi siri ku byakuwaana gwe siri ku byakuwaana ki naye nga wanfunira dda omukyala yaliwe gwenakufunira ojjukira omuwala gwalaba ono yaleeta emmere kano katonda kaatafaako akasiwuufu todda mu kyogero ekyo kuba kati katonda akafaako ennaku zino ate baba leka naawe ono gwe wangamba kano takafaako akasiwuufu tekalabika bulungi tuyakasasiro ebyo tobidda namu byogera kati mu katonda baafaako alabika yali munnambe kansuubire naye wakagamba nti n'okaagala sikagambanga kalibulira nze obwena ndowooza onyumiza badde manyi wakugamba nadda omaze nga enneeka egambire anti tuli ku ngero z'abaganda bogobogo si muliro ate n'akwata empola atuuka wala wootakimanyi nti nno nikirya jjo baakimuteeka yinda buwere yawanguza buvuma kati gwe nolinda buwere nja kubeera awo ngaakamaali baakatwala dda naye ng'okyali awo bambi oli omuwala nafuna obudde n'enjogera naye okimanyi nti omuwala oyo alina ebirooto ebirungi ate obadde okimanyi nti yasoma nange kinagamba ano tomulabira mukusabinga mmere naye ng'alina ekyama ekyekusifu emabega yasoma alina ebirooto ebirungi era bwe tutundamu birooto bye nendaba ate nga nze kisumuluzo kya birooto bye okubeera nga twaliri naawe baba birooto ki ebyo kyogamba ffe tetulina birooto anti ebirooto bye biyinza okwawukana ku bibyo nti olw'ensonga ebirooto ebibye nze nina okubikolako ate gwe ebirooto ebibyo mukoya alina okubikolako sinaweeka kalikolasobola binkolerako ebyange nina bikolerako kirooto ki ekyo kyalina ekikubuuliro ekibbe yesobola kuba naakirooto ndeka n'ebirooto byaffe nawebeera n'ebibyo tozesa ate yatandika ddi kyavaawa gwotwalira kati bakasoma emmere eri sirabyeyo kasoma noo akanaawe onnange waliyokiranya nti wange enjala emuluma kati neŋamba nkole ki abawala bonna sina gwendabawo bonna tebaliiwo eyi ng'ate liita ali wali okakasa liita wali awo wali wali alina ku ssimu ye we bannaye mwana liita simanyi kyamukolera bannanga gwe liita
Rita! Nemele ya customer wange. Ah, ebintu byo bitandise. Gwa Rita! Rita! Andi mam. Si, kwa nange mtu ogenda kuntama. Mazima wedo liludawo. Ha? Kwa tutachima nitu ino kuwa lila customer mele. Kwa atabwe. Ha? Kwa nai mele jituwa lile Kevin ye. Ha, no. Mwudu njale ya muruma mazima huli reti. Mbosa? Na hili, techa kunyiza. Haa.
Chena sinzira naita chidia kwenyeza. Okay. Are you committed to someone? As in? Ama. Choka anko nawe. Ulaba anko. Zebintu bya basajja nabivaako sibye ndiko ensonga jempa abasajja abo betwalira nnyo waggulu naddala nga omuwala oba omukazi alina ebirooto bye kati nze Rita waabwe nina ebirooto kati ebirooto byange bizikira olw'okuba omusajja kulowooza bonna bonna bakyamu waliyo omuntu abeerawo nga ye asobola okugatta ku kirooto kyo nga ate ne kirinnya bulinnya nga nasitagenda kyetta busi sikiwa ekisooka nkimanyi bulungi teri musajja asobola kulekawo birooto bye mbunna ate atutumula ebirooto by'omuwala ekyo wakimanya bubi waliwo omuntu abeerawo nga ye abulako bukozi muntu gwagattaganya birooto bye n'ebyoyo gwafunye ne basobola ate okukulakulana nga bagenda mu maaso katukugamba nina kyempulira okimanyi nti ebbanga lyonkulabidde kaleeta nkwegomba anko kikyotegeeza nti ebbanga lyonkulabidde nkulabye nga gwe muntu omutuufu asobola okukulaakulanya ekirooto kyange ate nange nasobola okukulaakulanya ekikyo lwansonga ekikyo nkimanyi nawe bw'omanya ekyani netugattaganya ebirooto ebyo tuba tugenda kukulaakulana bukulaakulanya anko obudde bumenze kukanzakuko nawe kati kyenjogedde kyogamba kibi si kibi naye amazima gali nti bwe obudde bumenze kalabika anti ali mukonnaki si ba bulungi kale Sagalo papi. Baba, asoku papa. Omusajja omumanyi. Iye baba, omusajja omumanyi. Omumanyi otya? Customer waffe, ku restaurant. Ano, ekyo siganye. Kugaba omutunuulira, yalaga nti akulinamu interest. Okusinziira nze ndaba yange we mulabamu. Interest mweri. Nze mulaba nga njagala. Ng'omanyi, njagala nkubuuza ebintu bino tuleme kukola nsobi. Ate tudde mudda twejjuse okitegeera baba mbuuza kuba yensonga lwaki nkugambye ompabuleko yes kati omusajja oyo wamusanga ku restauranti sikitegeera wamusanga otya si ku restauranti naye maama abadde nga mpa emmere nengimutwalira ewakaawe wanji Reid ogenda newa omusajja nawe baba tolowoozaamu bintu biri bya kisiru aha obadde ontiisizza nawe nti obwo bwangu buyiti nedda jesirwa kuba kale tubadde nga tugenda nga maama mpa emmere nengimutwalira na kati bambi ndowooza nandabamu talina mukazi eky'omukazi kyo ndi sure talina kuba talina kabonero konna kalaga nti nno mufumbo omanyi omuntu ng'alina emize afuba okweka obujulizi ayinza okubeera awo nga gw'oluvaawo bw'ati ng'afuuka kirala anti tulina kigendako mpola okitegeera kakye tulina okukola nina okusooka omulaba ate nga tugenze ffembi naawe baba tekirina buzibu tujja genda tujja funa olunaku tugende tumulabe awo tewali buzibu ye maama wamutegeezeza obadde sinaba kati tolaba kati baba gw'oba olaba nsobola ogamba maama nga gwe sinnagamba kati ekyo nakyo kirungi nze nsooke mmulabe then tulabe ebiddako wanji baba ababbi mwabakutte ababbi baki omuntu oyinza okuba nga tebabbiyo baba naawe tewali kyebabbye leka naawe njo eringa omuzikiti baba owulira byoyogera ate gwe obinjogerere mu mwanya gw'omuti wo kati watya mukodomiwo akuwulira nga oyogere era byebogera bituufu enjo eyogera mukyalo
Nsiba nchigamba kati njagala osome mimwa gyange. Kevin, nawe temukyayina nkolagana. Enkolagana yange nawe yagwawo. Gwe obadde okyaginoonya wantu wonna yagwawo. Siraba na nsonga lwaki okyayina n'amaanyi agava gy'ovudde n'ojja ng'okyalinyenemu n'ekigere. Byogera obitegeeza olina kikulinnya ku mutwe kiki? Mbamu ebigambo nabyo byosobola okugamba omuntu wenna oyogera ebintu ebitalina na buvunaanyizibwa. Kyendeebuuza mu Kevin, gwe oba weesiriikirira nnyo ne weetunulira nkwayagala omuntu okolere ki? Kevin, nze mba nkulabirira, gwe olowooza nze nfuniramu wa? Nkulabiridde, nkoledde buli kimu, buli kirungi nkikuwadde, oyagala ki? Nsiima nnyo okundabirira ebbanga ly'ondabiridde. Weebala okulabirira, sitoma ku ky'ondabiridde. Naye kati y'essaawa nfune future. Gwe toli future, tokyayina future, ate neyange oyagala ogizikirize nve mu nsi nga sirina mwana. Nze neewuuza n'okwebuuza ng'ojja ng'ozunga okuva ku restaurant yo n'ojja ng'ojja eno.
Ochicho mochanona, enju wa jemuli, chimucho nachi wali wetagisa. Jitunulo kwa kunsonda, mpaka kunsonda. Chichicho mochaya gala. Ah, Kevin, kangu huzi, bwosiri ikiridamu, juwa kero mitageza, umbeto mitageza. Kevin, nze mkulari lide, mkulisiza, mkwambaziza, kole devu ichinunji, buwari wala mangoni mvubuka, osobolo kwaso mkazi na kubelela, chito waso kuvenda, wali wali indachi. What do you think of the video? Future, will you build? Nina Kukumulamuji. Uri Mukande. Toza, I got a woman who will do that. Come here, Kevin. Hamanira, every one of you take a cocola. Kunze was dead. Kerich Sobola could talk it and play it. Cousin Azala Suanga, Ogina Manyazan, in the Simanirwa. As the son of them, Kadem, over dollars and police and Kunesa, Montana, when you tell again the Soka Papasa. Oh, you know what I want to be Kuanga. What when you said a queen, or those again, I could take a cousin was dead. Near the Buff for Gaza, or Jump Tagger and Zan, you cannot come and come upon. See Jack Tedder, a Jim Kukakasa. I tell you, or you know, couple of it about again it is. Zimma with Jacob Tagger, he not Kinada. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house. Ah, don't you get it, baby? Chinna, take a potential. You know what is it? Baba, I'm my son. I'm not missing the knuckles. I'm not missing the church. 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 You would have been the dumbest person on this planet. Baba, now we can make it. How dare you? Should I send Jacob Budek abruptly? It was a mistake. Over and to watch it means. Baba, not a good thing in the Queen. Is an eight on Nigel of Tuka Quetcher now. What is that? What was our agreement? Tom Sadia Malukchal. May I so be as no way. Rita, I'm so much disappointed in you. My goodness. Please, how dare you? Baba, make a little quarter. Baba, now we can't Nigel. I can't go on Nigel and Nanjak. To attest a lunch. Netukana tebi tu tubikole kuva ku A mpaka ku Z. Siku tirabia Y. Ochitegera tetu bikole ku B. Baba. That wasn't the case. Baba, tanyegira nawe. I'm so much disappointed in you. Baba, nechikole chabe na kasta, kasta ye. Omisa jali radio kuntwala. Don't tell me your nonsense. Baba nawe tanyegira. Asabe yaze, techeda yo. Sama kusonyiwa baba. Rita. Rita, you're a great disappointment. Baba, don't go, baby, now, way. You don't know me, Baba,
manye vitu vino vya mada vikenda kunisa. So marachi vada tindo kugamba. Tanyigila baba. You're not trustworthy. Baba, besides that, kasta ye Kevin ya rire jogenda na angi. Rich, I'm so much disappointed in you. Baba, nawe, tanyigila. Why na madumanji? Baba, tanyali mubi ya madu nawe. Baba! Baba! Hey, what will I eat? Only the kind of the cafe de mocha.
Tata, nomba mdo wa liyo? Nyapu. Eze mpise mbinze naziba ganezo utaga la kula mirimu. He? Eh? Huli wanipu nagambie kwa baba. He? Eh? Kwa tabu nsao yango jituwa leyo. Mungu ya kunyanga musi sete mwoge la mtu nuya kutunulizi ulio mwa tunula kumune chichi. Mami. Oyo, Rich. Hmm. Nita chichi. Yafinyo moko. Umuko? Hei. Nita wafinyo mtu omisagia. Oh, kakasa. I don't know. What do you want to do? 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 What do you
Bye, Rita. Best man yambera kusaidi so sigwe gulu oliwotereza kata oliwotereza kana kebabi kawono okatereza bokachi jigo chino kule tukwata ku gombo nali ndide kululu wange tsaba ku wankoko tuwali anko yabo ekisambi ekisambi chebamba jokau chogamba ndawo tebako eti ali nkoko ateye bankoko ndawo ne kamtia
Kano katulula, katongole tukuteredde akatulula mu kijjulo ky'ekisooka. Njagala otulule buli kirungi ekisaana omwana omulungi ng'ono omwana wange omuwala. Buli ky'olaba okireetera Rita. Buli ky'olaba okireetera Rita. Gano mavi g'abakulu. Rita omukazi tafukaamirira bwereere. Towanga omwami waffe ekyokulya ng'oyimiridde. Gy'onookoma ofukamira nawe gy'ojja okoma okufuna ebirungi. Tumuwadde mavi g'abakulu. Omukazi tafukaamirira ki? Bwereere. Ako Nabugira. Katongole Kevin, tukuteredde Nabugira mu kyokulya kye ekisoose mu maka muno. Njagala otwebugire mu maka gano g'ojja omu omwana waffe. Buli kirungi ky'olaba okireeta mu maka gaffe. Omwana waffe tumuzzangako. Ebyo owulira mwana wange? Njagala obe omwami ono ow'empisa. Naye kati tokitya, tugenda kujjula nga naawe w'oli. Okiwulira? Bw'anaakuddizaako omulundi ne bw'anaakuwa ggwe muleke, naye kasita aba ng'amaze okukola ki? Okulya. Ba best man be ne bw'abawa tewali kizibu, kuba ntosobola mmalawo enkoko nnamba. Buli kimu wakikoze nga kiri bulungi. Omukolo wagutereezezza buli kimu, tewali kibulawo. Ate ogamba otya nti olina ekikulumye? Okimanyi omusajja wange okuvala yakutuka bwekkumi, ne neekuliza abaana bange, abo balamu bange boolaba teri yalinyawa. Teri yawaayadde omwana wange yadde ekitabo wadde kiki? Kituli ekyo kituufu, obulamu wange ogwo mukazi wateri obedda goolaba afibaana n'empombo, oyo ye yafaayo. Naye tunuulira ono Namirimu abubavubi bbeere, kubanga omukolo gw'omwana gutuuse ati talina Wabu wakwela kwa welas, kwa hiyama ni wabeji. Ewa madie minu kukolo kutumutu. Mungu ni mwenye kukatambu ilako. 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 Mungu
umanyi utia. Nina appointment nawe. Lawa nawe. Wama mwona. Umbavo utia. Abane mulamu wanyo mi. Sinyo mide mwana wange. Mwana wanyo mi mulamu wanyo yaka. Nena utoli bubi. Zabwe ntio. Nete tuturo ndabubi. Tuturo ndabi evyo. Neka tiyo manyi. Kakeda kero mtisenge ndabe tatere hede ndabe. Na ye mulamu ye wali diva nangi. Tina mulamu ndeka. Nzendi mufu. Ye wabula ate. Ate ntuleti bande tere. Tichisoboka. Wani. Ola tenga wama na wanda. Ati. Kinde sema dengi mkiru. Senge ndabe tatere hede. Ye tatere hede. Hei. Kale nye wola dae mula. Hei wana itawai za ute kabla kumkono kwa mwana. Sasa soko bara basimu, basimu, irende basimu, irende sata, usiyemtia basimu, bulungi basimu, nukulika makubwa, gaisemu bulungi tata, utagambi kwa kwa nini tuwa detuja, tuwa detuwa kila yeye biensu, amina, irende banyamu, usiyemtia irende banyamu, bulungi banyamu. Mkulika ama kubo. Mnyo mide wao singa msigara. kakati, mumbere yo, kampita abana banga. Mungu mchima yitu mnyumba temuli kubo. Kampita abana banga uguzeko. Mkano wempu nile yo. Abana mje, gamba abanyo kubajewa uguzeko kwa genji wani. Akalulu wake sanye yo. Abana ma, tufunye abagenyi bano nsaba mubabuzeko. Sanso bala basemu. Kumbasanga banyabo. Sanso bala banyabo. Kala nyabo. Irade basemu. Irade nyabo. Muni mtia banyabo. Mujie basemu. Mujie niko. Ariati oyo. Hatani. Temuwira ngomana rugambo. Kakati, abana wanawala bumu nyumba wano. Bana wanawalizo kubabu uzako, ate mugende mungambe wa singa mwe. Nyumba mjiba uziku wa genji wa fuwa. Mjiba vali. Mkandoa. Tuko la. Ok. Abana tubana vye. Una fetata. Mutama ni gamba wa singa wa mjiba uziku wa genji wa kata. Nemu feno no. Nsonga tujirabye mulujia. Tata tusobola okwetaaya. Tewali muzibu. Tata.
Aha. Nobody would be. Oh, imagine us. Yes, I'm so proud. A cat will meet about that video of the party to the need of Bokumacha. Never to say. The move Nisawa na mwujemu barabe kwa temu wa mwuzeko. Nisawa mwuzeko. Sama mwuzeko. Sama mwuzeko. Nakale dosi. Elade wa sema. Elade wa sema. Bono mwuzi. Mwuzi tiye. Elade. Kuwanga wewe ujetuwa detu ije wa senga. Ngatue sunga hii vitagami. Mwana bono novela ni mdamu. Ah, tusansu bala wanyamu. Wanyamu. Arade wanyamu. Arade wanyamu. Mwanyamu. Wanyamu. Sinta wanyamu. Kulikama kubo. Taisemu. Kakati, bando banyi nazo. Basengamu. Pesini pasika na kwa. Mumbere, abano abantu basi, nivogira binji, atale barabara, ungawe tupate tupari hindi hindi. Na ye, njagara singo kubako tegele nsongenu kumwe, ya wampani kilo mkono. Anyanju ene nsonga, okujima ya jibareyo, ya. Yego mwanyina zisimoro. Mwanyinazi. Iye wanji baba. Nsonga kwa singo ujiteke. Iye baba. Katijanji. Baba. Wanji. Aba genyabu. Hmm. Beba tukumwanyi zola alero. Senso mbara. Hmm. Mlimu genyomu. Aha. Atulezo. Aha. Domu amikatongwa. Hey. Kevin. Aha. What? Kakati, tuyanzwe songe. Etata. Kuhanga baba iba jituhuli deko, na hika tinafetu yunge dokulawa kumwana mrenzo uyo. Kati, mwanyi. Wanjila. Gendo ndeti le kuba. Mchibachara wangi bajiwa mzi kuba. Kale, ba. Ah, mwe wani kujia. Tata. Mwusinze. Tola beji songa kwe yunge do. Kunyikira no kugumira ngere binde binu mukisa bibiba embaraba omanyi bagamba siri ayole samubiri wo tuno ya face za abantu bonstegera esanyi banange esanyi u esanyi no bugalu bwa mama bachara ba Sai sokwa. Kakati mbadde temuri ku tufunya abagenyi. Atenga abagenyi ba nsonga. So mu mbere eyo nsaba musoke mbambu zeko. Sai sokwa la basebo. Na fwe ku basanga ba mama. Sai sokwa la banyabo. Kala banyabo. Era de basebo. Era de. Muri muti eyo. Mujye bariko. Kugaisa Kubano bonna omwana wa faze atena ye ne bamutwanjulira nga ye katongole so babubire ko mulabe oyo mwetegereze mwana wa mwe kakati abana ba
bano bonna ba mama bano kabwe mubalaba naye ba mama ba mama kati mumbere iyo bachara ba abana bube mulaba tugenze ntuita mu nsonga zonna kubanga bazukulu ba katongole ntugenda kutunulira naffe waffe nga tuwali kiziyiza kyonna yadde ekyeggaala ekibeerawo nga tulina okubazaala buzaazi kati mu mbeera eyo abaana tubaaniriza mwebale kujja emukyegedde naye kaakati nga bagenda okuddayo wano ewaffe we muze wano waliwo ekifaananyi ekibulawo haliwo ekifaananyi mwena mutunewali njagala ekifaananyi kyammwe kijje kibeerewaawo nga tekivaawo buli omu njagala obeere ngaolabo mwana wange jakkireeto kiteekaawo nga tekivaawo nammwe nga tubalabira okwo muganda wange katongole kitegede kasine bwe mukomawo mu mbeera eyo tobiraba kakati mu byonna haliwo omuntu naye muntu omukulu mutabani wange ate nga mukodomi wammwe wuuya oyo bwe biba bigenze mumaaso nibyeyongera okutambula kakanukanukano yalina okukakwata okay kakati mu mbeera eyo nga bwe tumaliriza okulaba ku bali kansabe mutabani mpitira sengawo ajje nga ajjudde kankole ntyo obugalo akalulu bannange kakati abantu bonna bababuzizaako naye aliwo omuntu abadde tanaba kubabuuzaako bwe njagala babuuzeeko yekka muwala wange nsaba obabuuzeeko babenya mubabuuzeeko okirabye sansa okulaba hano kale bebi kati omu hano mu bebi byatandisedde yesiya.com wadai kino kika eradde hano eradde bebi wadai omulembe guno sansa obalabako basebo nakokusanga nyabo eradde basebo eradde nyabo osibye mutye basebo osibye otye osibye bulungi sansa obalabako banyabo kale nyabo eradde banyabo eradde nyabo osibye mutano banyabo bulungi nyabo osibye otye bakulisa kyamakuba batali bayu naye ate babuuziza nindaba oli ate nga yeye asinza okusanyuka mu bonna kiki kisanye n'okuteekwa kiteekwa alabika alimu n'ensobi ngaomulaba atunatunda wasi oyo katongole bwatyo yabuzibwa ate kakati mu mbeera eyo mu baana bange bodda ono ye mukulu ennyo ate ye kyoyo kyawaka yakitegeera kubanga ne byentegeka byonna yategeera ensawo yange ate gwe yina nkuwa n'obusika gwe mukono gwo ogw'ekyuma mu nsonga yabuwala bonna yagitegeera kati mu mbeera eyo nga bw'omanyi nti mu nyumba tewali kkubo anjagala kubawa ku lwendo lw'amazzi senga mwe alutuuse nasookera eddala wa mwana mulenzi sooka omutwalireko olwendo lw'amazzi mwana mulenzi oyo situla mukama manyi nazi situla mukama sooka otuuko owa mwami wamwawo mpulira emizira bannange ebinazenabo mbadde ki
Maina ziko mao. Ah, kakati mumbele yo. Ah. Wewa utata. Kansabe. Mutabani. Nabano bantu balete icho kunywa. Balete icho kunywa. Ebyo kulwenda ba mazi. Kakati mumbele yo. Mutabani. Akata mukagukwaka. Atoto uzanga mwebili. Nofuna kuwata kuna otoza mwebili. Mango ya galaba nongo otoza mwebili. Sigumu. Ate tutora muza nsuzuwa. Kuna kutora muka zezo. Unchitake day. Aha. Itaho. As long as on us wait. To us at the Mufu Sevan. Eh? Yet I did the go, Mubiona, sing again a Kubebugi. Jagara Muri, Mirembe, Megazani, which much time we wrote. He need a particular singam. 2 years. Eh, Kari. Eh.
waffe. Yes sir. Ngembera bwetambudde bitadde tanko lugendo luno. Yeah, bakadde baffe basazeewo ne batiketu. Yeah, ya tulade tusaba okirize olikwaseke ebintu. Tulabirewa. Kandi mukulike kumba kubireko mungalo mwe bali kwetika. Sawa tata we bali kusima. Na yeka kati mkadwa. Wanuweze tuine nkoleza fe. Ne wabere omukuru mu nsonga eno. Yeah, anatukiriza bwagamba yogere kigambo je ngafete tuddamu mufunza ino kuteka ko star aha tata kakati mwarawa wange tata bana abantu beti se bintu bino babituletera nkubuza tubirie obanetta nedda tata mwarawa wange ne bintu biteka muzayi tibuzi buchi mwarawa nsewe ndaba ku bintu mutamuka kakati mbuzo okukubi muwala wange ebintu tubirie oba nedda tata nedda manyinaze muko hey manyinaze wandusewa mbuzo mchi mbuzo okukusatu muwala wange ebintu tubirie oba nedda tata wange nedda. Mwanyi nasi. Mwanyi da. Udiyo masa vimu dini ye. Mwara wange kubuza omurundi ogusemba yo. Kubanga abantu banukuwa balagia ndi bajawa. Kati ebintu mukate tubiria. Mwala wange mbuzo omurundi guno ogusemba yo. Tubirie oba nedda. Nedda tata. Lwaki? Tata. Wanje. Ebintu tumale bisabira. Banna. Katusabe. Mukama Katonda omurungi tukwebaza. Kwa ya manyo uruna kuna utubiwa au. Mkama chitangi. Njagala uomu ntu. Mkisaba ntuba na wale sebi ntu binu. Gazie nsabu zaabu. Baso kwe mwilo kufuna. Kubanga tukweba za kurwebi ntu binu. Awana wa febi batu yete de. Nga tugenda kubiria. Ba uomu kisa. Gazie nsabu zaabu. Wafunobu gaga ateba kula kula ne. Katondo mbrunji. Mbasa vida. Tami kurugendo uruna kuruwa lero. Obagomu kisa, nchinda kwa techimele chile nechisingawo. Chitange, mbasabile obagomu kisogo, bafunena abalongo. Obionna. Chitange nkweba ziza, bionna, bagazie agazie bulichimu. Bakula akula nimu bionna. Nsabie ngapitamuli ya Yesu Kristo mkama wafe. Amen. Mwanyinaza. Nduza vanda watu walibi. Yes. Abana, moje muno ne bintu bino. Mwe bale kwetika. Kevin, you are a kid. You are a kid.
Musawo, oba swala, oba se swala. Ku Kevin yeleka. Kuyo gera tutie byo. Basenga babana tugena mugamba tutia. Musawo nkole chi? Nkole chi ku Kevin nze? Nkole chi banange? Musajja muleke. Nze, musajja muleke nedda mama. Nedda. Wona mako mwicha. Wa, omusajja lachito muleka. Nasija wanga Kevin kuba moyo gwange ndeka. Atinga nga ba muchawa. Musawo. Foku chigambo Kevin yo baba manyo bate baba manyo mabitanza sangala bitegera Kevin. Ba. Eh? Ngona cha chimweza. Amin. Mwebale. Na webale. Yeah. Nzosa kudi ati amwa wanga nkula bango tide tide mbo. Nje biwunzi kide. Gato chikubye mwebale. Eh. Mwebale waganda bange. Kulikale. Mbudde. Mwebale tege. Oh why? Ya dembera sinonji. Na ye. Tuyanza yose. Pane mwebale. Mwebale kuteka mwese. Mwebale. Yese. Era mba subiza. Yese. Kuli kwa mkolo vana. Mkolo kumbudde. Era mba subiza. Ya dendi mbera ambi. Mba kuli kwa mkolo. Ya dendi mbera ambi. Tuli mbera nonji. Yese. Yes, nebuli chise chibanga chibagunde kwa chonna chonna. Tukutegeza. Wana imontegeza ambi. Ah, tuwana likiri ya mgana. Wajiri okwewe. Nenga ntukiriza. Kali ya mgana. Kali. Uwai. Bata ntitetide mba na wachala nga daba nga wako mbuku. Na yatu chiba mwuzi kide. Nga wachikulia. Wewa lege. Kali. Wewa lege kutoka mwuzende. Kali muna. Yes. Ah! Mne. Toma pa nga kayo na hawe. Kati ngalwazi. Dayo mwonju. Najimpe. Kuli kayo baba. Mbude. Wewa lege kunde tela mula. Kali. Tuwewa lege. Bane mutuka mwuronji. Kali mzee. Eee. Inane tugeida mwuronji. Bite chintu chintu. Sokoleke, bandika sana naza msangu. Nete. Tagenda kufumbira Kevin. Manyo wansongati. Ah. Wansongati nga buli kimuti badanda proper lines, proper channels. Na wengo bintu obirimu. Kabibere. Uliriza bino. Tagenda mufumbirwa mwemanze na kene chani za larita. Mami. Omusajja twako kuti twako bulire miaka je bulungi. Nokiriza buli kimune tuchi setting. Lwachi okole chintu echo. Ma. Bachiba bwechite. Siri kusaidio ndi kuyarita. Mwana mzuku mwana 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 mw
ngambe ti nina abana tukate abokole nsobi nosindikira omwala mu nyumba tosobola kuddira no no katolika kuya tukatika Kali mama kwa kwa kasi kwa na kwa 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 Vamos lá, não é? Olha, tá mano, o ano, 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 o solo sane kayingira mu bane kansumbonye bane kachafuza buli kimu ngo bulabye aye ogambo gende ngoryo tse nanga sinanye muzi mulunzi aye bole se bagambo nabe waka barunzi kozi kati bo maneno sina ko nenda kuza bwo songomera oika ah jiwa Kevin, amazima genyini tewaliwe kuna ugama tutandikira kuchino tichu ugama tutandikira kuchino umukeka yentebe kwa gama ulichimu limbo nukiriza nije mse nino kweba zami ritu ulimungu atiru ulimungu mbade nino kweyaza uroso ngama wala banji ni neba funa gundi neba ni neba boyfriend bawa neba banyiwa neba te wanji amani kuhulina nore kebi No, you come up, sent as a morning now. You jump on a new baby, get you there. Can you tell a little bit more? The woman was a possible. So, what time can I watch your friend? To jump in, sir. Bocastamela, then I took his dream to me and gave it up to them. Then I came in and took him up for never know what he did. What was a man's own? So, jump in, sir. Yes, the president and a woman at home several hours ago. Was it my normal cousin? And my mother in my tongue. Rita, Chimichi Jones. I tell her, Chikusu is a miss. Rita, Tobanga Munendo was a gamma drone of Ugando, which ya. Wait a minute. Tobanga Munendo was a rose a young now. It will have a good Nako, Mkangani. Tiwaba uchi uluguza chodna, tiwaba chigendo kurumia. Mchigumi kiliza, tiwaba chigendo kurumia ni nchirika ni chivera. Ono, tateka kama ini kumatari. Iyo.
Kevin Mwana. Ngwakoze kuba yali akola nayo ku restaurant. Ne manya nti omwana gwakoze sa ye mwana we.
Sari mutambadde de wana liba denchi manye chiri wocho na. Chebo okula chiri chintu echo chimu. Family yeso ni mama mute no mwana omute. Fine mama ngenda mweso nyuwa. Kuba yina na mweso nyuwa dako lubaji olukuvalo na funa lita. Na ye lita sisobola mweso nyuwa. Sisobola kweso nyuwa lita. Lita abadde wo kuluwange, mbadde wo kululuwe. Ebizibu byonna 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 byafuna bifuna kuluwange. Bwe muleka wajja kwekola ekikyamu. Baba. Chuandikoze kuwanga lute na mala chitegea. Tuna ngejo genda munyu nila muntu yu wachari wa shine wechiti. Torina. Agenda nyiga oyuluna utabulama kaku. Nja kweto onda. Na wabina kutabu kida. Sibiri mkuwanga kunyu yudensonga zango ganyo zi uliriza. Tume ni cooks. I think that's primary for yeah, too many cooks. Too many cooks. Yeah. Oh, so many cooks. Can spoil the broth. Get serious, sis. You stop it. You see. Mm-hmm. Stop it. Like, you just asked me about what hotel. Katiro jokunga barishpi. Simani so kavino voya gara flavor. You just asked me that. I said yeah. If you be mad, you know. Should I ask? Okay, ask. Mm-hmm. To live for my wife. What is it? Think. I'm going to go to the car. Cheche. Embele ba dewe mabiga. Kati kisure. Si embele liwo. Kati embele liwo jagala wete kebigere vya mama. Kati olimu kadanza liwo mchiala. Nisa mfugame nisa kuteleza vya mafagani. Kati kateleza. Kati kwa hivyo na vile mkuna liwo. Nisa kusoka kuteleza vya ya. Nisa nawe. Kati kateleza. Nisa olio mwana wangu. Kati Every other day, I'm going to go to the house. Kumbuza chikumbo ya gara Kevin.
Tchisoboka, tu es Tchisoboka. Hey, tu es Tchisoboka. Tu es Mami. Tu es Tchisoboka. Tu es Tchisoboka. Tu es Tchisoboka. Tu es Tchisoboka. Tu es Je ne sais pas si tu es là. Je suis un peu plus de temps.
buzibu kyate mwana we yafasenze omuntu omukulu ennyo munenga akanfuna omusajja era ngombeereko naye nange era tewali mukadde mulamu omusajja ganafuna manche yanko yakola ki yemukuddemu ogwa waliita yeyagala nze nediita banange mulamu nga maze okugwa mukwano mulamu nga njagala Kevin obulamu bwange bwonna tasobola kubona liita nebwala kulaatya naye nga tekisoboka mulamu naye mpulira nga mbutuufu nengamba naye nkoze ntya omwana amaze ofuna olubuto nenfuna gyendaga mulamu nenjiira olina nga nti olubuto wanaaba taluyina ewa Kevin ajja kuba takyasobola kuba na Kevin mulamu naleeta eddagala eddagala lyenaleeta kyeryankola naleeta lijja mu lubuto lwa liita olubuto lwavaamu nabaana neyonooneka abasawo ne bagamba liita takyayinza kuzaala mwana ne bwakola atya mulamu gwe yatuusa ku kintu ekyo omwana wange mulamu nawe ate tonenya bunenya bwotyo nga bw'oyongera mulamu gyansukako busuusi bambi mukwana tokyali kigenderero omwana nga atuuka n'okufa nga tazeemusitula ku mwana gwe yakimukola mulamu nagenda kulera mwana liita eze mulamu ngenda kukola ntya omwana wange obutalera ku mwana bannaye mulamu mulamu ndi mubbanga mulamu simanyi kyenzizaako mulamu nkole ntya munnange Kakana, tusala amagezi. Mulamu gatya ddala. Gatya mulamu. Tunoonye abaana weetonde. Ndiwaawo, mulamu sikyategeera nze gw'olaba. Sikyategeera nkubuulira mazima. Mulamu. Abaana bo bayinza okunsonyiwa. Liita ayinza okunsonyiwa n'antunulako nanga maama nkusonyiye. Mulamu simanyi. Mulamu liita yantabukira. Ngategedde ekintu ekyo. Nicha nagenda kati mulamu banansonyiwa batya ate tutandikira ku Rita gw'osookerako okwetondera tunoonye ne Richard weetonde kakana ojja kweyongera n'endwadde mulamu ndi mu bbanga sooka obanoonye weetonde zino enviiri z'okuza bw'oti kwetyagala tuzisibe Kale bwoti. Tujja zisibe nkya naye zinyuma. Unaona olinga okola mu kyuma ky'obuwunga. Ogambye? Sikola mu kyuma kyabuwunga. Kati gwe atakola mu kyuma ky'obuwunga. Naye nze nga ndaba enviiri zange zikukola. Anti gwe. Oli otya mwana wange? Senga ndi bulungi. Joli? Mpozi gwange. Nange gyendi. Abekolese bali batya? Mbese balungi. Bulungi. Amina. Eradde ssebo. Eradde nyabo. Sibatano ssebo. Bulungi ssebo. Mwebale kwekuuma eno. Kale nyabo. Kaya omukazi atimye ki wano? Manange kakkana. Baana bange, ensonga etuleese. Ndaba ziyinza kubeera nsobazi ze twogera n'omukazi oyo nga waali. Maama wamwe ono azze kwetonda. Senga, omanyi ebyatuukawo omukazi oyo bye yankola? Manange Rita, sonyiwa. Ono maama. Senga, omukazi oyo bye yakoze
Leta. Munange Leta, nsaba kunsonyiwa munange. Munange yali sitani mukwano, saakitegeeza Leta mpulayirira, saakitegeeza. Tewakwata sitani, tewakwata sitani. Kati nno mukazi gwe kankubuulire. Ku kyemmanyi tokyalina mama, oli sitani. Rita, toyogera buto, mutabani, musonyiwe, muyambe. Kevin, Kevin omanyi. Wanda bile banga Kevin. Munanga musonyiwe Kevin. Mutabani. Musonyiwe Rita. Musonyiwe mama. Rita sakitegeza nkulayirira. Kulayirira Katonda sakitegeza mwana wange nsonyiwa. Munanga nyume nfundiridde Rita mwanange ndi obwomu Rita. Nsonyiwa munanga siri kiddamu mama siri kiddamu nkulayirira. Rita sonyiwa mukwano. Nsonyiwa mama wange. Nganako yabyetusako. Nganako yabyetusako. Mukazi gwe tokyali mama wange. Rita tolekera bwotyo mukwano mwanange omanje tukudde. Tolaga yapa mukazi gwe. Sega. We yali akola be yakola. Nga teyalowooza ku bitabo. Mwana wange. Senga nawe wamugamba nalowooza ku bitabo. Nesifirwa mwana wange. Ne banange Rita. Mutabani. Rita munange yali sitani Rita. Sitani Rita yeyake mamukwano. Naganye okwekwasa sitani. Rita sitani. Naganye okwekwasa sitani. Obadde ki? Senga nagambye nazo sina mama. Sina mama. Mama ajukira gye tuvudde mwana wange.